Mundeke, sagala kudamu kwe simba webyobufuzi vintamye. Ate kale katugule kakedi anamunana zoka. Kubanga zozi tukirize bisanyizo. Agono na maulira malala manji. Tula butuzi gengendo kutu usako mchisera chino. Echebi fulmide mpaplaza maulire mwujivu. Ebye sawa ebili ezo kumacha. Lero lunaku, lwakusatu, enakuzo mwezi. 15 omwezi, ogomu samfu mwaka bili abili. Auliriza wasizeyo tiano. Ndi omu kochero na uldi. Senvuma, atudeo kubanga. Kusomera ebifulumidde mu mpapula zino ebyonna kololwa lero ntandikidde mu lupapula lwa New Vision olundi mutano olunaku lwa lero kakati Vision ya kulembeza wano nti akedi eziwerera ddala ana munana ezo zo zirabikanga zitukiriza ebisanyizo era kati abalindiridde kimu kyokka president okukiriza ziggulibwewo baddemu abazikoleramo kakalabya emirimu gyabwe olukala ne balukuleetera wano nga bwe luwandiikiddwa bakutereddewo mukwana akedi Modern Shoplex, Grand Corner Plaza, Alua Parka, Magoba Shopping, Mega Plaza, Sekaziga House, Teddy's Plaza, Itawa, Kampala Plaza, Eagles Plaza, Royal Complex, Hanifa Tawazi, Yamaha Center, Zai Plaza, Jemba Plaza, Kosa ne Arcades Ezuera, ziri mu lupapula luno, olwa New Vision, olufulumye olunakulwa lero, kakati Vision, akuletedde wano, nti, atomu jaswa UPDF, unatidwa mu bulumbu mbaganyi obakoleddwa ko eri mu kitundu ekyemoloto kakati omuyigo gw'okunoonya abakoze obulumbaganyi obwo gugendera ddala maaso wano ne bakwongerawo nti singa akalulu kaba kakubiddwa mu ggwanga erya South Sudan kajja kuleetawo emirembe omukulembeze w'eggwanga lya Uganda General Yoweri Kaguta Museveni bwatyo bwategeezezza ate ne bakwongerawo nti abantu mukaaga babano be bakeesowolayo nga baagala ekifo kya Lord Mayor Erias Lukwago nga bagamba Banti, olino kuchiva muna fe tubenga tutwala ensonga zino mu maaso kubanga kirabika gwe zikulemeredde ne bakwongera wano Winnie Kizza agambye nti nze sigenda kuddamu kubeyanga nesimbawo okuvuganya ku kifo ky'obukulembeze kyonna olw'ensonga nti emyaka abiri gyemmaze mu byobufuzi kirabika kyenkoze kimala kandekere n'abalala nabo bajje kakati agambye bwatyo mu lupapula luno olwa New Vision afulumye onaku lwalero nono ye mubaka omukyala owa district ekasese eranga amaze bisanje biwera ngabakikirira ne bakongera wano nti ekibiina ky'omukagwa mawanga magatte kiri mu kulafuba n'okulabanga kitandika okubanga kiddukirira abaana abo amasomero agenjawulo okuba wakuko okulya ne bakongera wano nti kanisa ya Uganda olowooza tete wumuzza abakozi abawerera ddala 50 okuva mu buweereza oba mu bulabirizi obw'emirundi 37 okwetooloola eggwanga lya Uganda ng'ensonga evudde ku kyansimbi okubanga tezikyalabika ezinaabasasulwa olw'ekirwadde kya COVID-19 ekigotanyiza buli kimu kaakati byonna mu lupapula luno olwa New Vision olufulumi olunaku lwa leero mwe babikuwandiikidde Vision wa leero mutaddawo